NOE Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. In the first place, we do still celebrate the decision of the Constitutional Court which challenged the Computer Misuse Amendment Act, and that is the law under which Malema Abilizi and others were charged. And we saw the Constitutional Court nullify that law and the provisions thereunder. We also saw the Attorney General give commentary and his advice to institutions. And today, the DPP decided to withdraw those charges. Of course, we've been pushing the judicial officer saying you need to discharge Malema Abilizi because the law under which is being tried was nullified on the 17th of March. But the judicial officer, the Chief Magistrate, has been holding on to him. And of course, you could suspect that there's a reason because between 17th March and today, there's no reason as to why Malema Abilizi should have been in prison. So today, we see the DPP withdraw the charges. But of course, as you're all aware, that Malema Abilizi is under persecution. We are seeing the Chief Justice, who is the complainant in the other case which was withdrawn, the same person now coming up as a complainant in another case. So we are seeing other charges, other flimsy charges being created under the Communications Commission Act and regulation, and again it still speaks to the freedom of expression. Now, under normal circumstances, we don't really think these charges can be sustained. But that notwithstanding, our major concern is how these institutions of government are being used to persecute people, are being personalized by individuals, because you cannot say that a person has to be treated differently. We are seeing a situation where they held on to Malema Abilizi, trying to manufacture other charges to keep him inside. That is why you see, even after the DPP withdrew charges under the law, because they had no choice. And in any case, he didn't even have to withdraw, because all that should have been done. Court just had to, to drop. They just had to discharge Malema Abilizi and other people being tried under that law. Now, this action of court holding on to the person and immediately you're forcing him to take charges were ambushed in court. They are telling us that now there are other cases. And of course, as you noticed, upon reading of these charges, there is even no file, no new file that has been created. This is double jeopardy. It is the same facts, same files, same complainant, who is the Chief Justice here, and the charges have just been twisted and brought under another law. So you cannot, and we are seeing the allegations they're talking about of, broadcasting false news. Malema Abilizi is not a broadcaster. And in any case, there's a licensing authority. It doesn't need the license. When you look at it, you've not yet understood it very well. But, I mean, you're saying he published, he broadcasted on a TikTok account. But anyway, that means, under normal circumstances, if you are to take this direction, that any other person, I know there are so many people there who have TikTok accounts, who have followers, who create content. If you go by this, then that means everyone out there is going to be arrested and detained in court. What does that mean for us? But again, in a fight for constitutionalism, the rule of law in the country, you notice Malema Abilizi is a very strong person. And for us, it's a win, because now we know we've won the biggest battle. We've done now with the Computer Misuse Amendment Act, which was really absurd. And now we are seeing how they are struggling. We are seeing these institutions struggling. And for me, my disappointment really is with the judiciary, specifically the judicial officer. How can you say that you cannot even allow the person you're reading charges for the first time to first liaise with the lawyers? Everyone has a right to fair hearing under Article 28. He has a right to consult counsel to be able to represent them properly. But how can you say you cannot even allow someone a chance to speak to a lawyer? You just want to read for them charges and they take plea. You're forcing them to take plea. That is wrong. It should not be done. And that is why you see it is something so personal. Malema Abilizi is saying this judicial officer, this Chief Magistrate has to recuse. She has to leave my case because there's something personal. You also heard her saying they have now reached a breaking point. Now I'm wondering how such a person is the same person intending to sit in this case and try the person whom she has clearly told that they've reached a breaking point. That is sad. That is discouraging. And I feel we've reached that point. Like we are saying, the institution or the judiciary has also reached the breaking point in as far as protection of people's rights is concerned and dispensation of justice. Ngayo mulabye mu koto olwaleero ekisokera ddala tuli basanyufu nti ensala ya kooti ya constitutional court wa kooti etafuta amateeka eyasalawo nti etteeka erya kompyuta misisimu bwe baali bavunaanidde Malema Abilizi kooti yalisazaamu era kati
n'ebitongole bya gavumenti bitandise okussa mu nkola kooti kye yasalawo. Ensonga lwaki olwaleero tuze mu kooti Malema Abirizi gwe tuze okuwolereza ku musango gwa computer misuse ne batwaga nti omwaba gavumenti aguggyeeyo asazeewo aguggyeeyo ng'asinziira ku nsala ya kooti ya constitutional court. So ffe tulowooza nti omunnayuganda aganyulwamu ku tteeka eryo eryali etteeka ezibu ennyo weterabye abantu ab'enjawulo nga babakwata. Naye ate tuli bennyamivu nnyo engeri gye batwitinga mu Malema Abirizi okulabika nti ekitongole kya gavumenti oba esiga eddamuzi bakozesebwa mu bukyamu, nti omuntu gwe wakagamba nti bamuggyeko emisango ate n'olaga nti akaseerako kennyini waliyo emisango emirala, waliyo fayiro endala gye tulina naye ate fayiro tetugimanyiiko, tagirabangako, tebamuyitanga ku fayiro ndala. Kitegeeza nti fayiro yennyini gye basazizaamu ate gye bakozesa okuleeta emisango emirala. Ekyo kiba kikyamu nnyo, kimenya ssemateeka era tekikontana ne ssemateeka n'eddembe ly'obuntu. Yo nsonga lwaki ne Malema Abirizi mwennyini naye asabye ne kooti nti owaayi nandibadde nfuna kadde nenjogeramu ne baloya nenda oba asobola okuteeka mu baloya okumpolereza kwafe omusango ogwadde gutuleese gubadde guwedde ate n'oleeterawo omulala tuguwangudde guwedde ate n'oleeterawo omusango omulala immediately mu kooti nga tukyaliyo tukyatudde n'otuma n'akakisa okwogera n'omuntu n'omusibe okugezaako okulaba ngeri ki gye tusobola okumuwoleezaamu. Etteeka likiriza kye tuyita fair mu kawaayiro 28 aka constitution oba ssemateeka nti buli muntu yenna avunaanibwa omusango alina eddembe okubeera nga alina munamateeka oba amuwolereza okulabika nti alina obuyambi oba okumusobozesa okuwuza obulungi. So tulabye bye bamusomedde kosi bikyamu nnyo biri muwulidde birivumbuka muwabi wa gavumenti byasomye nga ne charge sheet yennyini oba etteeka lya 28 tetunalirabako naye mwennyini tanakirabako naye kooti egamba nti bateeka obimusomera ye ateeka obimusomera abikkirize naye tugenza okulaba nga era bye bamuvunaana nabyo era bikontana ne ssemateeka. Waliwo emisango egy'enjawulo egizze nga kooti enkulu esalawo neno yennyini yakasalawo. So kati tulowooza nti kuno okulwana kuli wakati wa nti ebitongole bya gavumenti naddala kati Ssaabalamuzi alwanisa muntu wa bulijjo alwanisa eddembe ly'obuntu ng'akozesa ekitongole kyennyini kyakulira ekya judicial oba esiga eddamuzi. Tulowooza nti kikyamu nnyo tekyandibadde nga kikoleddwa bwe kiti era tulowooza nti bw'otunuulira etteeka lye bamuleeseemu nsaasira abo abalina zi TikTok account abakola content muyita content kuba bagamba nti kati oyo male ya broadcasting akiringa okuwayo amawulire ku TikTok account ekitegeeza nti gwe byokola eyo content we tunaatambulira ku bino bajja kutandika okubayola nga nseenene nga babatwala mu kooti kuba byoyogedde ku TikTok si bituufu ate nga ne kooti enkulu mu ggwanga yali yasaza mudda ekyogamba nti otaddeyo amawulire agatali matuufu musango gwa Onyango Obbo ne Andrew Mwenda n'olwekyo tosobola ate kudda mu kooti n'okomyayo ebintu kooti bye yasazaamu n'ogezaako okuvunaana abantu ku misango egyo kimenya amateeka kimenya ssemateeka era ffe ekituluma oba kyetulwanyisa bino bye tubadde tubagamba nti esiga eddamuzi bayitiridde okumenya amateeka nga tebandibadde bakuuma amateeka n'ebyo ebitongole ebirala kuba kati DPP tebandibadde nga bakola kino kye baakoze nti wadde tumutadde olabya ddala nga kyakulabika nti Malema Abirizi tavaayo mu luzungu tukiyita persecution nti balwanyisa muntu nti mu ngeri yonna tuteekwa omufuna ndowooza bayinza n'okufuna akasango nti yabbye enkoko ne bamuteekayo ne bakozesa facts ezimu awo we tutuuse ng'eggwanga naye ffe tujja sigala nga tulwana era tuze tubannyonnyola nti bino bye tulwanyisa ensonga lwaki twateekawo kye tuyita radical new bar tetujja kusirikira bintu bye tulwanirira muntu wa bulijjo era Malema Abirizi aliyo nga hiro nga kyakulabirako kuba kati baze beekuba jje nga bakola ensobi bwe ziti nga zino ze mulabye olwaleero. Kanso n'ekirala emisango egimusomeddwa leero terina enjawulo n'egyo egyasooka okumusomera ekikusobera nti emisango gye bamuvunaanyiza olwaleero basinziira ku fayiro yemu yennyini eno yennyini gye bajjeeyo kuba tebamukwatangako oba tebamukumyangawo nga bagenda kukola statement ndala newulidde nga babisoma bagambye era yeemulugunya Chief Justice nti era bye baateeka mu musango guno gwe bajjeeyo oba kooti enkulu byagamba nti si bituufu ate gye emisango gyennyini kye bakoze babireetedde mu kawaayiro kalala muteeka ddala so tewali njawulo era ensonga lwaki bino tujja biwakanya neseekuwakanya kuba bimenya mateeka. Ebbaluwa y'omusibe nze ngirese ebbaluwa y'omusibe Male Kiwanuka Mabirizi nze Male Mabirizi Kiwanuka mulwanyi munnammwe ndi musibe naye muyinza okuba nga munsinga okuba abasibe ebbanga ggwanvu tuzze tulafuubana okununula eggwanga lino
njagala okutwala omukisa guno okwozaayoza bannayuganda bonna olw'obuwanguzi bwe tutuuseeko olunaku lwa leero ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwokuna omwaka 2026 nga tugenda okujaganya okuzaalibwa kwa Kristo. Buno bwe bubaka bwange obubozaayoza abalwanyi bannange nga tugenda mu kujaganya amazuukira ga Kristo. Buno bwe bubaka bwange obubozaayoza olw'obuwanguzi bwe tutuuseeko eri Ssaabalamuzi w'eggwanga lino Dr. Flavian Zaija ne mulamuzi munne Musa Sekana, bano nga bali mu kooti ejulirwamu ne kooti enkulu nga Ssaabalamuzi Flavian Zaija yakulira n'essiga eddamuzi. Leero ng'ennaku z'omwezi lumu kyeyolese kaati nti emisango egyali ginvunaanwa tegyaliko mitwe na magulu, era tukirabye lunye nti oluvannyuma lw'obuwanguzi buno Ssaabalamuzi w'eggwanga lino yeewogomye ku lubalaza bwe bamulemesezza oyingira mu nnyumba n'agezaako okweggama embeera ebadde mufutubaddeko enkuba ebadde mukuba olutatadde. Obuwanguzi buno tubuzaayo eri balwanyi bannaffe mwenna, naye nga twongera okubakunga n'okubakubiriza okwegatta wamu ne bannaffe abakyali mu busibe nga bwe mulimu eyo nawankubadde mulowooza nti temuli mu busibe. Mu ngeri emu oba endala tubakunga okunyiiga, okuguguba, okuteekawo embeera yonna eremesa enfuga etali y'amateeka musiga eddamuzi. Nga twegatta kwabo bannaffe omuli Bamuwanga Kivumbi, Bawaiswa Mufumbiro, Babesigye, Balutale, Obed ne bannaffe abalala Basauda Madada, Edi Mutwe, twongera okubagamba nti abo bali bubeezi mu bisenge, munaatera okutwegattako bwe muba temutwegasseeko mu kulafuubana kwe tuliko okununula eggwanga lyaffe. Leero nziziddwa eruzira olw'emisango eginvunaanwa nga gino omulamuzi wandigambye nti akutta akasango ka mubbi wa nkoko n'akasalirako omuntu ekibonerezo eky'okufa. Tukkiriza nti ekitongole kya UCC kyekyandibadde kivunaanibwa okubanga kinvunaana bwe mbanga neeyisa mu ngeri emenya amateeka, naye kyeyolese kaati nti olw'obubuze w'okwewogoma kwa Ssaabalamuzi Dr. Flavian Zaija ne munne Musa Sekana basazeewo okukozesa kkooti eno era okwongera okunyigiriza. Obubaka obw'okubakakasa nti nkyali mugumu era nja kulemerako ng'abo abatukulembera buli mu butakkiriza binsomeddwa ng'emisango gye nazza, buli mu kugamba nti omulamuzi ono talina buyinza bumpozesa era kintu ekimpeebwa ssemateeka ng'eddembe lyange. Essanyu eddala wendijja kwe kugamba nti omulamuzi ono eyeepaatiise mu kumpozesa nga buli musango ogumuleeterwa agweddiza olw'ebyo bye mwogerako nti mukaddooni Wanyama we tutalima Kambugu, nja kiremerako era nja kumusaba okutuusa ng'essiga eddamuzi limukutte ku nkoona okumugamba ave mu misango gy'alinamu obwetaavu. Kyeyolese kaati balooya bange bwe bagezezzaako okugamba omulamuzi ono nti Oweekitiibwa omulamuzi w'otuukidde okugamba nti kati mulabika mukkiridde awatakkirirwa, kitegeeza olina kuva ku mmeeza ewozesa mulamuzi n'alaga nti abadde ateekawo obutebenkevu mu kkooti. Ndi mumativu era nnyongera okubakunga bannaffe abatwegasseeko n'abatannatwegattako abakoze omulimu omunene okulaba nti tuwangudde olunaku lwa leero Ssaabalamuzi Dr. Flavian Zaija ne munne Musa Sekana. Twongera okubebaza olw'obugabirizi bwe mutuwadde mu kkomera. Tuli bulungi, tetulina nkizo egenda twekkiriranya okutuusa nga tumaze okugoba abantu be tuyita nti baffere musiga eddamuzi. Nyongera okubakunga ababadde bagamba nti mufunyemu enkeka mu kusonda ssente, mutuukirire abantu baffe ab'enjawulo be tuzze tukolagana nabo, mubaweereze ssente ezo. Okwebaza okw'enjawulo eri bannange abali Oman, Abu Dhabi, Kuwait, olw'obugabirizi bwe mutuwadde twasobodde okufuna emitwalo gya $2 omwezi oguwedde. Tujja kwongera okubawa embalirira eno ebbanga lye tunaamala mu busibe. Twongera okubagamba nti twawaabidde Ssaabawolereza wa gavumenti
olw'okuba nti mbadde mmaze ennaku ezisukka mu ezo ezaali zisuubirwa okuva kooti etaputa ssemateeka lwe yasazaamu ebyali binvunaanwa. Twongera obbaga nti omusango ogwo gwateereddwa mu kkooti y'obuvanjuba bwa Afirika era ng'ekiseera bwe kinaaba kituuse tujja bategeeza mu butongole lwe gunaawulirwa. Twongera obbagamba nti ennamba zaffe ezo ze mubadde mussaako ssente muzikozese nnyo, ziri mannya gaffe. Nze mulwanirizi munnammwe Male Mabirizi mu lwokaano lw'okwenunula amajjaguza g'amazuukira ga Kristo amalungi. Male H. Kiwanuka omusibe. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaaze enamba yange yeeno eri 0707363711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, ssente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala. Nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.